Enteekateeka z'omwoleso gwa Bride and Groom ogutegekebwa kampuni ya Vision Group ogw'okubeerawo okuva nga 23 okutuuka nga 26 kuwuma e Lugogo ziri mu gyiya. Abamu ku boolesi batunnyonnyodde ebintu eby'enjawulo bye baleese omuli gawuni z'abagole, emperekeze, amasuuti g'abaami abambazi n'ebirala eby'omulembe eri abategeka emikolo. Mu bagenda okwolesa mulimu aba Lady Maureen Saloon and Collection Bride Emengo nga bano bakola ku bagole n'okupangisa engoye z'emikolo. Akulira kampuni eno Maureen Nabisere atubuulidde ebimu ku ebyo bye bateeseteese okwolesa. Abalabi baffe aba Bukedde TV tulina gomesi ez'emikolo, tulina gomesi ez'ababuuza, tulina ebi Nigeria. Omudaala gwaffe guli namba 10, 25 ne 26. Bambi mujjeeyo mulabe ku gomesa ennungi ez'abagole ennungi eziriko ababuuza ebi Nigeria, emishanana, buli kimu kyonna omugole kye wandyetaaze. Kukolako makeup, kukolako nviiri, njala. Mu balala mwe muli aba Penny Bold Bride nga nabo bapangisa engoye ez'abagole, era Rebecca Nakayiza omu ku bagiddukanya ategeezezza nti beeteeseteese bulungi. Tina packages and more people have been good offers. Tina and Kabia Gong is in Jaolo, Tuamas of Wally of Tuamas, the timeless bride group classes. Bruno Serunku mamanyiddwa nnyo nga Bruno Betty ku lwa Vision Group alambuludde enteekateeka nga bwe ziri n'akunga abantu okujja mu mwoleso bayige ebikwata ku mikolo ng'okuyingira kwa siringisa 1,000 gwokka. Emidaala gikyaliwo, mujje mwegatte mu kintu kino. Bizinensi oyo gikuba abantu emanyike, mulina bizinensi eyo mu maduuka mwakeedi nga tezimanyikiddwa. Naye ano kaseera bizinensi edagiwe ku Bukedde TV nga tuli awagazi okuyingira 1,000. Funa omudaala omanyi tulina ennamba bwetu gwe mudaala ogwo tubire nga tubira mu kintu kino. David Tamale yakusakidde eggulire lino.